Bampita Dr. Kansi wali olidde mu magezi leero tugenda kusoma ku kibayita riding okubeera ng'omukazi asobola okuvuba engege eye ng'omukazi asobola okusitama ku mbolo oba ng'omukazi asobola okutuula ku mbolo nga yeyezina ng'era yeyeegabirako we luba luwombo nga ye yalusumuludde ngaera yategeera tino gamazima luno lugenda okolyako lugenda kummala mwana wange kiba kirungi okubeera ng'osooka n'owekkaanya omusajja wabeera nga muwanvu ku mukazi ngaera omukazi yeeye mumpi mwana wange ow'obulenzi kiba kirungi okubeera nga osobola okwebaka bulungi n'obeera ng'otunula waggulu ku kasuula n'ogamba g'amazima nazimba ennyumba eno naye yannyumira n'ekibeera nga kisobolesa okubeera ng'omukazi asobola okukutuulako obulungi naye toweerabira ebisambi oba toweerabira ebigere ebigere obigaziyagaziyamukko wona ogaziya ebigere ebyo mwana wa maama so weebake bulungi ebigere obigaziyemu wona omala obigaziyamu mwana muwala oba nakyala asoka ajje agutuuleko naawe wekkaanye naye ayina okugutuulako ng'amavivi agavunyizaamu oba nga amavivi abeera nga avunyizaamu amavivi ng'era abulinga ng'afukamidde mwana wange wanaamala okubeera ng'afukamidde bulungi amekengeshu watino emikono gye agiteeka wakati mu bisambi byo oba sinakingi obiteeka ku bisambi byo byennyini byennyini okusobozesa okubeera ng'ataddeyo enkondo aleme kugwa ayina okumekengeshu watino abeera ne gaapu gy'agenda osobola okubeera ng'anyinyizaamu ekiwato kuba kiba kirungi okubeera waba ng'omukazi nga mumpi ate nga gwe oli muwanvu n'abeera nga akukuba mugongo n'abeera nga akukuba mugongo n'atandika okubeera nga yeezina mpolampola nga nawe sedduno oba gwe omusajja nga nawe okutta mu kiwato otandise okubeera ng'otunulira mukazi wo waliwo okubeera nga omukazi nga omukazi ye muwanvu ate nga gwe omusajja gwe mumpi mwana wa maama ebiseera ebisinga sitayiro gy'oba olina okubeera ng'otambulizamu mukazi wo oba gy'oba ogenda okuzinamu mukazi wo gwe omusajja omumpi nga mukazi wo muwanvu mwana wange kiba kirungi okubeera ng'era owebaka kya bugazi omala okwebaka obulungi ekyobugazi omwana muwala nasooka gy'akutuulako wamala kutuulako wabamu osobola okubeera ng'ositamyeko nabo sitami nasooka kusitamako bulungi kuba ebiseera bino n'obeera ng'olina embolo nga nnyimpi oba nga si nnene nnyo mwana wange agenda kubeera asobola okumanya engeri gy'agenda ogizinamu kuba jjukiramu yabamanyi ewamusiiwa era yabamanyi wamutuuka wanagisitamako obulungi agenda atandika okubeera nga omuwadde ne gaapu y'okubeera ng'asobola okunyinya ekiwato sitayiri eno okubeera nga ate ye akutunuulidde nga takukubye mugongo ng'akutunuulidde butunuulizi naye nga yeyeezina nga yeyeegabiddeko ku luwombo mwana wange agenda kubeera ng'osobola okutunuulira ku balongo gwe omwana ow'obulenzi ogenda kuba osobola okutunuulira ku mana ya mukazi wo osooka ogitunuuleko ogambe wawawa ono omukazi yakula fuudu ono omukazi yakula afirika afirika nga nnungi okwekutula naye ng'ogirengeramu embolo yo girengeramu mana ye ng'eyo nayo neerabise bulungi ng'emmere erabika bulungi era kiba kirungi kubajjukiramu ye wabanga akusitamyeko nga akutunuulidde n'okutunuulira kiba n'emikisa mingi okukoona ku kakufu akali munda ke bayita ka gisipooti akagenda okubeera nga kajjudde obuswanyi kiba kirungi omukazi wabeera nga akutunuulidde nga yeezina nga gweebase kya bugazi oba nga weebase kya bugazi ye nga agusitamyeko busitami oba nga agufukamiddeko bufukamizi naye kiba kirungi okubeera nga atagusitamyeko busitami kubajjukiramu waba agusitamyeko busitami mwana wa maama ojja kumpulirira embirigo ojja kuŋŋamba kansiwa g'amazima wampa sitayiri eno g'amazima ogenda kuwulira ti nno akakazi kanzinye akakazi kantutte kubajjukiramu agenda kuba yeebegerako bwebegezi ng'eno woweweeta ku musino woweweeta ku balongo ng'era wootunuulira fuudu ya mukazi w'omugambe g'amazima amamanaaga wakula amabedde walayi wakula go g'amazima g'amazima ebintu byo byonna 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 emmere yongirengerera ddala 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 g'amazima nnungi okwekutula nga nawe weweeta ku musino awo naye ng'embolo eri mu mana mwana wa maama waliwo sitayiro okubeera nga omukazi oba n'omusajja bonna bonna benkana sitayiro nga bawanvu era nga bonna bonna bawanvu osobola okubeera nga ng'omulya kuva mabega asobola okubeera nga omuyita mabega n'obeera ng'osobola okubeera ng'otambulizaawo embeera nga omulya okuva emabega kubajjukira mugenda kuba mwenkana sitayiro mulimu sitayiro y'okubeera ng'oyimirira n'oyimirira ku mukazi omukazi gwe musajja n'oyimirira olumu n'oweesigama ekisenge oba tosinawo osobola kwesigama n'oyimirira n'omukwata n'otandika okubeera nga
amagulu g'omukazi agasibira mu kiwato kyo, n'obeera nga osobola okutambuza mpola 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 naye nga omusitudde busituze mu bbanga. Mwana wange, w'obeera nga ggwe mukazi w'omuwanvu ate nga ggwe omusajja oli mumpi, mwana wange ojja genda okukomekereza ng'ogudde ekigo, ogambe kansuwa yankola ki? Naye nga ggwe oli mumpi ate ng'omukazi muwanvu, mwana wange, ate ekyokulala olina okubeera ng'olina amaanyi agasobola okusitula omukazi. Si kugamba ti nno kangezeeko ebintu by'okugezaako ng'owuli ate nno tosobola kusitula mukazi. Eno sitayiro y'okuyimirira yo gyesonyi webwesonyi. Amannya bampita Dr. Cancer Magezi. Osobola subscribinga channel yange eno, osobola kugenda ku www.cancer.com okuba mutembagano gwa website.